abakristu beeye ku kigwa kya sente bali ku demokitaleko wino okusiiga evu nga akabonero ak'okubonereza nga batandika ekisiibo. Emmisa ekulimiddwamu ssaabasumbesi zekuli yakamba Dr. Stephen Kitolwanga ng'ayambibwako bakabona abalala bangi. Kuyigiriza Father Lawrence Mutika ngo mwalisi wa ssaabasumba w'ekyama akuliza abafumbo okulekerawo okusirika n'okwebuuzanga ebibuuzo ssaako n'okweyimiranga obuyimba obwekola n'abasaba mu budde buno okubeera obumu nga bebonereza. Nayimba n'okuyimba sitwanga I love you naye waite ebbanga tusiddene nga bwe yali ayita swica agamba bulamu wange wafuuka bigasi kati buno bwe budde obw'okwerongoosa alabudde abakulira mu nsabo za nawe omuze guno ogukomya banyikirire empisa esatu ey'okusiba okubonereza n'okwegayirira Katonda n'okutuula ku byabo okuwa abatalina bwetuba tubaddemu ebyamasitaani ebyawongo gwe nga mulina omulimu be sajja ono ngaakola nnyo n'ogenda ononye omukole nti omugyewo oli ku nnuku wetereze mubudde buno. Yesu abasumba lwanga sibiga mmendi okufulumya alipoota ku nsonga y'omuliro guze gutya akatale ka paka yali emirundi esatu okutwaliramu n'ekereziya ayogedde ne ku bintu ebisoomooza akatale omuli okwesiga ebitaliimu obulwadde bwa mukenenya n'obwavu. Wabula guno mulanga ababusaasaanya nga bamanyi nti noleka mmweko dduzi awo bose ejala ekyokutano kigamba kitya totanga. Abakulira ku ttaka lekezia n'abakakiiko batonereza abasumba ebirabo awamu akalira ekisiibo ne paasika ng'era munoobaddemu embuzi, sukaali n'omuceere. Ye Father w'ekigo ky'ennaguli Joseph Kaseeta akubiriza abakutuli ky'okugabira ku bantu abatalina ng'akabonero akalaga okwagalana. Bino abyogedde ku kitebe kya Vision Group mu kibangirizi ky'abannamakolero bw'abadde yasoma misa eggulo omwezi ogwakalema mwe basibira ennaku 40. Ate nsobola okuba nga nina akasente nga nti gundi ono siri nange bulungi naye kamuweeyo ebitaano bino ajja kugulamu otuto otutono tunamubeezaawo. Father Kaseeta agambye nti yeewunyiza okusanga bannamawulire abakkiriza era n'abasaba okugenda mu maaso nga bikwasa Katonda mu buli kintu. Abakozi ba Vision Group etwala Bukedde Family bakulemeddwa mu buvunaanyizibwa ku ntambula emirimu mu kitongole kino gyabeesinda nabo amyuka omukono etwala Bukedde Mike Mukasa Ssebowa n'akulya Bukedde TV tuka gwa Ronald n'abalala bangi. Kaseeta wadde abakozi ba Vision Group engeri gye bayinza okuwangula eggulu ng'abantu nti bw'obeera osusa emyaka 21 olina okusiba ennyama buli lwakusatu n'olwokutaano n'okugattako essaala naddala okwegayirira olwo ebintu ne bikutambulira bulungi. Birungi Cisse ne Mutebi Sulaiman bakusakidde eggulo eno ku lwa Bukedde TV.